ku nnyumba ya Yakobo neri abantu bange ntekomerero n'abawa namwe abatuula mu bibuga bya Sayuni mufuuwe mirere laba kutadde bigambo ku lulimi Mukama langirira ebigenda okujja ekibuga tokiterwa kuwogana mulimu abantu be abasobola okuyamba. We worship you, Lord. We bless your name, Jehovah God. Oli mutukuvu Mukama, tewali akwenkana, oli wa kitiibwa Yesu. Tukugulumiza, tukusinza, gwe yatufiirira ku musaalaba. Mukama, ebibi byaffe n'obitusaasira, gwe eyasasula. Mukama, by your victory we are victorious. Obuwanguzi bwo bwe butuwa obuwanguzi. Ffe tetusobola na kulwana, wabula gw'olwana, ffe ate tufuebwa ekitiibwa. Otwambaza engule ey'ekitiibwa, otwambaza engule ey'omukisa. Mukama, twava mu byalo naye n'otumanyisa eri amawanga. Okozere eby'embabazi Ruhanga. Ruhanga okozere eby'embabazi. Ruhanga okozere eby'embabazi. Mungu okoze eby'amaanyi. Weebale Mukama, tukugulumiza Mukama nga tukusinza olw'obujulizi, olw'ebikwatikako, olw'ebiwulirwa. Mukama, tukwebaza. We are able to see the invisible and we do the impossible. Tulaba ebitalabika ne tukola ebitasoboka olw'amaanyi g'Omwoyo Omutukuvu. Holy Spirit, this is your moment to touch somebody. This is your moment to heal a man, to heal a woman. Holy Spirit, moment is now. Waliwo omukyala amaanyi g'Omwoyo Omutukuvu gakutomera omusajja yonna gy'oli mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Waliwo amaanyi ga Katonda olwali kubanga Bayibuli egamba nti awo Yesu bwe yayingira mu ekyo ekibuga and the power of God was present with him. Amaanyi ga Mukama nga weegali okuwonya. Wonyesebwa Yesu teyeebase. Wonyesebwa abadde bagenda mu ddwaliro. Nsazaamu okulongoosebwa. Nsazaamu n'abaana enkadde ezibadde zitazaala. Eripooti z'abasawo ze baayogedde tuzisazaamu. Baawona batandika okusazaamu. Nsazaamu lipooti z'abasawo. Nsazaamu lipooti ya landlord gye yayogedde gy'oli. Nsazaamu amalugo ge bateeka ku maduuka ago, ku nnyumba yo. Nsazaamu ebigambo by'abalabe abaagala okuza emabega. Tunasonga mbere tugenda mu maaso tetudda mabega. I hear the voice says, Bayibuli egamba Mukama n'agamba Musa, Falaawo wuyo abagoba naye muyimirire buyimirize munaalaba obulokozi bwa Katonda kubanga oyo Falaawo gw'omulaba temugenda kuddamu kumulaba. But the Bible says, Mukama n'agamba Musa, arise and advance, mugologoke mugere mu maaso. Muntu gwe nkubuulira ebigambo bino olunaku lwaleero, va ku bigambo by'abantu genda mu maaso. Va ku bigambo bya media genda mu maaso. Va ku birooto ebikyamu genda mu maaso. Ebisuubizo bya Katonda bwe bibaawo tewali muntu yenna asobola kukulemesa. Tewali maanyi ga kizikiza gasobola kukulemesa. Mpulira nga Mukama agamba Yokaana ekisooka essuula nnyo olunyiriri lwakuna nti abaana ba Katonda temuggwaamu maanyi kubanga w'amaanyi ali mu nze okusinga ali mu nsi. Weebale Mukama, ng'oli mutukuvu, oli w'amaanyi. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama, omwezi gwa Sebutemba tuguteeka mu maaso go. Guno gwe mwezi ogw'okulaba Katonda. Mukyala gwe, musajja gwe, mwenna abalaba programu ya Holy Spirit Moment, bw'ati bw'ayogera Mukama. This is your month to see God. Nsazaamu amabanja mu linnya lya Yesu. Nsazaamu looni. Nsazaamu debts. Amabanja tugasazaamu. May God give you abundance. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ebadde byefudde sulukuti mu bulamu bwo, Mukama abijjawo. Oweewe ekitiibwa Mukama. Ayi Mukama waffe Yesu. In the name of Jesus we pray, amen. Mukama waffe bazibwe. Omwezi gwa Septemba twabasuubiza is going to be another month of another level. Era olwaleero nga bulijjo Holy Spirit Moment kubira muganda wo, kubira relative wo, n'abyo base bazuukusa bagambe Daddy Grace atusedda ku Star TV. Emunyenye y'eggwanga, emunyenye y'okumakya ezeri. Gamba omuntu yenna bakoba okubira bagambe olwali kigenda kwa kyamaanyi kubanga mpulira amaanyi ga Katonda. Waliwo abagenda ku ddaala eddala. Twebaza Mukama olw'obujulizi bwe tuwulidde olw'ebyo byakola omwezi gwa Septemba gwonna. Tugenda kwogera to the promises of God, ebisuubizo bya Katonda. Mukama ayogera nange nga nsaba naŋŋamba Grace abantu tebasiima. Ekyo kyanneewuunyisa. Nali seebase eddoboozi yali booli. Grace, my son, abantu tebasiima. Tell the people to give thanks. Genda oyogereyo abantu beebaze. Ngenda kutandika okukola eby'amaanyi.
fene tukolera family twakoze okwebaza tulaba ebikulu ebyamanyi mu kwebaza mukama tukodde ebyamaanyi embuzi yaffe yakazaala enzaala 3 ebadde ezaala akaana kamu naye olwakoze thanksgiving ne tuyita abantu abatono mu scientific thanksgiving ne tusala embuzi twasaza embuzi ennume ne tusala sekoko abaluganda mbabuulira ku sande tuna time ey'obujulizi embuzi yaffe yazadde obwana 3 haleluya kale bulijjo ezaala kamu twaligambe endowooza twaleese empya ekitegeeza waliwo amaanyi agali mu bujulizi mukama waffe basibe bwe twamaze okwebaza neewunyiza nga nabadde nyina preaching yenkola bakoze I preach on the media bagita first time whatever nembuulira omuntu omunagamba Pastor Grace mukama ngambe nkozese thanksgiving haleluya naye thanksgiving yange eno yataka era netulifuna mukama ngaakozera ebyembabazi gamba nti amiina tandika okwebaza kati mwezi guno nabadde nsaba mukama tugenda kukola tutya abantu beetaaga ki mukama nangamba my people are crying for nothing abantu bange bakabira bwereere why don't they remember my promises upon them lwaki tabajjukira ebisuubizo byange gye bali my son Grace mutabani wange Kabuye genda obuulira abantu ebisuubizo byange obagambe bayimirire ku bisuubizo bye nabasuubiza nkwegayirira nabo olwaleero haleluya gamba nti amina mpulira amafuta ga Katonda genda ogamba abantu to stand on my promises not on their ability tuyimira ku bisuubizo bya Katonda si ku bisuubizo byaffe mukama tusuubiza amawanga sifaayo oba olina passport oba toyina bwati bwayogera mukama amawanga gatusuubizibwa kati ekyo kisuubizo naye ebisuubizo bya mukama we have to act on them tulina okubaako kye tukola okuyingira ebisuubizo bayibuli egamba mukama atusuubiza omusajja bw'afuna omukyala afuna okuganja ekyo kisuubizo kya Katonda kitegeeza buli mufumbo yenna mukama aleeta okuganja mu makaabo ogwo omuzimu ogukulowozesa ti oyo omukyala musirusiru ekyo ekisajja kisirusiru ebyo byabulimba bw'afuna omukyala bw'afuna zaabu bw'afuna bugagga mukama waffe bazibe therefore I am going to unveil to you the promises of God. There is power in standing upon the promises. Mukama waffe bazibe bw'ogenda okusaba omulimu wano mu Uganda oba mu nsi yonna bakuwa ebbaluwa 2 emu bagiyita appointment letter endala bagiyita baki appointment letter endala eriko kibayita duties ebbaluwa emeraga duties ebintu byolina okukola ki okukola job description yiddukire job description yeraga ebintu byogenda okukola naye olukuba job description ne bakuwa appointment letter yerimu ebisuubizo byo tugenda kuwanga $15,000 buli mwezi naye buli wiiki tujja kuwangayo transport allowance era tugenda kuwanga insurance era abaana bo bagenda kuweyoganga packages mu ssomero okubasomesa kati eno kye bayita appointment letter ebyo byolaba bye bateekako babiyita promises of that company ne Katonda waffe bwe yatutonda ayina ebisuubizo byatusuubiza era gwe tuyimirira kati kampani bw'oba ogikuba mu kooti nga tebakusasudde togendayo mu mwamukalu otwala appointment letter n'ogamba ebisuubizo byange tebannabimpa mukama waffe bazibe Katonda waffe gwe tuweereza ayina ebisuubizo byakusuubiza abavubuka mwenna abandaba buli woba ogenda okwasa omukazi olina ebigambo by'omulimbalimba mukama waffe bazibe I don't know why men lie women yes era bonna nfumbirwa nja kukola bwenti nze mukyange saamulimba namubuulira mazima mukama waffe basibe kakati uliza waliwo ebintu byogera mu courtship n'osuubiza omukyala tunja kukolera bwenti naawe ojja kukola bwoti kati bwemuyingira obufumbo oyinza omugamba naye sweetheart wansuubiza buli wa mukaaga ojja kuntwalanga auto nga tokyantwala wansuubiza nyina ekibuuzo weerabidde ebisuubizo bya Katonda. Do you remember the promises of God upon your life? Do you remember the promises of God upon your family? Do you remember the promises of God upon your nation? Mukama yasuubiza ki Uganda? Lino eggwanga lya Uganda mukama tatusuubizangako coronavirus. Mukama tatusuubizangako lockdown. Uganda mukama badde atuwa ebintu eby'amaanyi n'agamba Uganda egenda kukulembera mu kubuulira enjiri ensi yonna. Uganda egenda kukulembera mu revival y'ensi yonna. Olwaleero
tuyingira mu bisuubizo bya Katonda ng'Abannayuganda, tuyingira mu bisuubizo bya Katonda ng'abalokole. Mukama atusuubiza abalokole Uganda tugenda gitwala nangiri olwali nga nabbi wa Katonda. Abalokole bagenda kuba ku LC1 mpaka ku president. Haleluya, buli MP agenda kubeera mulokole. Sigamba abeeyita abalokole, ndagula nga nabbi wa Katonda guno omulembe gw'abalokole. Uganda Revenue Authority balokole, kyenjogera ng'ogamba balokole. Uganda Revenue Authority gamba balokole. Haleluya, UBC gamba balokole. Prime Minister, Vice President, Cabinet Minister gamba balokole. CAA baita Civil Aviation Authority abalokole mulangirire. United Nations gamba nti balokole. Local simanyi leader of opposition gamba balokole. Yogera amataka mu Kampala gamba balokole. Tulitwala. That's a promise of God. Because this nation was dedicated to God, and we said, for God and my country, eri Katonda n'ensi yange n'olw'ensonga eyo abalina Katonda bokka. Era nangira nga nabbi wa Mukama amalogo gonna mu Uganda tugokya, amasabo gookebwa, ebale byakusiba mu famire, ebalemesa okufuka bamanager, ebalemesa okufumbirwa. Mukama abijjawo olwalo. Njogera nga nabbi wa Mukama twaweebwa obuyinza okusimbula n'okusimba. Nsimbula ebali mu maaso go, nsimba ekifuba kye Katonda mu bulamu bwo. Gamba nti oyo yenze. Hallelujah. Therefore today we are speaking about the promises of God. Yesu webaziwe nebaza olw'abantu abalina naffe ku TV eno TV ya sente. Era last Sunday Katonda tugenda kuyitibwa kubanga sente baali batubanja mpitirivu, naye olwanga service egenda kugwa ngenda kwogera ku mannya g'abantu Mukama bakutteko. Abawe ekimwe ky'ekkumi, abawe ensigo ya TV, ne bagamba Daddy Quest kyakwagala ku TV. Mukama afaziwe kubanga Mukama yatusuubiza, where there is a vision there is provision. Okwolesebwako Mukama agenda kw'obugabirize. Mukama afibaziwe, wherever there is a vision there is provision. Now I want to unveil to you, ngenda basumulira mbambululire mbalaga amaanyi agali mu kuyimira ku bisuubizo bya Katonda. Let me tell you, bw'oyimira ku bisuubizo bya Katonda tewali mulogo, tewali nabingi, tewali musamize. Mwabatwogera kagagambo ne munagoogera ffe tulina ebisuubizo bya Katonda. Katonda yanzigye Luzira, maximum prison Luzira, n'angamba my son nkulonze mu Kampala, nkulonze mu Africa, nkulonze mu Asia. Nali Luzira bwe nazirika ku ssaawa 6 n'enkoma ku ssaawa 10. Abasibe b'e Luzira baali bagamba Kabuye yafudde, naye nga ndi ne Mukama waffe Yesu yaŋŋamba buli kye njogera Mukama. Dad, I bless the Lord so much for that. Mwebale nnyo abaana batusaamu sente. Haleluya. Mwebale nnyo abasaba, mwebale nnyo abatusaamu amaanyi, mwebale nnyo abatwogerera nga bwe tugenda mu nnyanja. Mwogere bwe mulikoowa, mulitwegattako. Bw'oba tosobola bawangula beegatteko. If you cannot win them, join them. Haleluya. Ffe twegasse ne Yesu Kristo omwana wa Katonda akumulama. We are an arm of God. Oh my God. Mpulira amafuta gagamba Mukama asindise gy'oli. Mukama asindisa amaanyi gy'oli. Mukama asindisa obugabizi gy'oli. Mukama waffe baziwe. Mukama abadde ayogera nange mbagambe, what is prosperity? Prosperity okulaakulana is to receive all the resources that you need to accomplish God's purpose upon your life while on earth. Okulaakulana kwe kufuna ebintu byonna bye weetaaga okutuukiriza emirimu gya Katonda egyo gye yateeka ku bulamu bwo ng'okyali ku nsi. N'aŋŋamba ndagula olwalyo ogenda kufuna resources ze weetaaga okukola emirimu gya Katonda. Ennyumba mugenda kugizimba. Haleluya. Amasomero mugenda gazimba. Ogwo omulimu ogenda gufuna. Abaana ogenda bazaala. Kiki ekibadde kikulemesa? Ani alemesa? Ani alemmesa? Bayibuli egamba olubereberye essula 3, 7, 8 ne 9 bw'ati bw'ayogera Mukama omutukuvu era ow'amazima alina ekisumuluzo ekyali ekya Dawudi. Bwaggulawo tewaba gulaagalawo. Kulyanga Mukama akugulidde oluggi, tewali asobola duggala. Ogwo omulimu Mukama agukuwadde, tewali asobola kugoba. Ensasaamu ebbaluwa ze baakuwadde nga bakugoba ku mulimu be baakuleeta agamaka gago be baagaleeta obwo obuwalawala obulenzerenze obuyingira mu makaago. Bw'ati bayogera Mukama bwaggulawo tebabaggalawo. Ndaba nga Mukama akugulira enzigi zizo zibanduka, zizo
ezo zibanduka. No man can dare shut that door. Tewali muntu yonna asobola kugalawo olugi, because that's the promise of God. Revelation chapter 3 verses 7, verses 8, verses 9, verses 10. Wagulawo tebagalawo. Mukama bayimusizza. Tewali asobola kussa wansi. Mukama babagambye nobole kanisa eno. Kulenga Mukama agamba yes. Yes, Grace Kabuye. Yogere linyayo. Yes, Rita Kabuye. Yogere linyayo. Yes, Teno Nakabuye. Yogere linyayo. Yes, Patricia Nakabuye. Yogere linyayo. Yes, Bridget Nakabuye. Yogere linyayo. Yes, Elia Situan. Yogere linyayo. Kulyama Mukama gama. Yes, the Bible says Mukama. Isaiah chapter 53. Hallelujah. By his stripes we are healed. Emigo gya Yesu gyakusasulira ekyo kiwa kivaawo obwavu bwonna endwadde ewona ebikoligo bivaawo ani abadde aloga ekika kyammwe bw'ati bw'ayogera Mukama. By the stripes of Jesus we are totally healed. Isaiah 53. Owonyezebwa tola okuwonyezebwa. Mukama afe basebwe. Hallelujah. Abuluganda, I love the promises of God. I love to stand, to speak, to preach about the promises of God. Njogera eri obulamu bwo akijjeewo ekikoligo. Ekikoligo akijjeewo. Waliwo family ekikoligo bw'ati akijjeewo. Kiikyo kigenda. Ekikoligo leero kiguddewo. Ekikoligo leero kiguddewo. Mugenda kuwa obujulizi ekyali kikuta ekyapa kyammwe. Ndaba ebyapa. Ndaba amayumba. Oh my God. Waliwo akalulu ke bakyusizza. Bayimaribolobo babadde bakusinze naye Mukama akusasire. Mukama akyusiza lipooti. Waliwo lipooti ekyuka. Gamba eyange ekyuka. Ani ayagala omwana? Bannange omwana anyuma. Omwana anyuma. Mukama bawadde abaana bemwagala. Mukama bawadde obugagga. Ate sente ebunyuma. Obulamu buli mu sente buba bweyagaza. Tola sente. Mulinyira Mukama ffe su Deuteronomy nga nangera okumaliriza Deuteronomy 28. Now it shall come to pass ebisuubizo bya Mukama bwekyo bitandika. Awo olunaatuuka Mukama affe Mukama kasita ayogera ekigambo awo olutuuka olwo atandise okukola signature ataddewo seal oba oyagala oba togera ebigenda okuddako birina okutuukirira. Hallelujah. Ombuuza ddali Grace ebisuubizo 10 kasita Bayibuli egamba now it shall come to pass. Olwo Mukama agamba awo olutuuka kitegeeza agenda kusayininga byonna byagenda okwogera byaffe. N'ekirala bayigamba very I say unto you, mazima ddala mbagamba nti Yesu bw'agamba bw'atyo kye bayita promises. Hallelujah. Tewali asobola kuziyiza bulamu bwaffe olw'ebisuubizo bya Katonda. Now it shall come to pass if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments which I command you today. Hallelujah. Bible egamba awo olutuuka kunaku lule nga mugenze mu nsi ensuubize ng'ofuuse MP, ng'ofuuse president, ng'ofuuse vice president, ng'ofuuse omukulembeze, ng'ofuuse manager, ng'omaze okufumbirwa, ng'olinya ennyonyi. Bible egamba if you diligently obey the voice of the Lord your God, bw'onaagondera eddoboozi lya Katonda. Abalokole mwenna abampulira bannange tuyige eddoboozi lya Mukama. One day I shall come and speak to you about hearing the voice of God. Mukama afe basiwe. Hearing the voice of God. In my family I have a book. Hallelujah. Nabadde ndi ku TV. Abala abakati olwali olweggulo teekako UBC saawa emu n'ekitundu. Waliyo program ekala Daddy Grace leero ngenda kubanga mbulira ku UBC. Kanabadde mba ku UBC mwanya kya neewunyisiza. Eddoboozi lyogera ng'ekiriyale. Mukama n'agamba Grace genda mu supermarket gye batundira ebitabairo batya mu bookshop waliyo akatabo kenkutegekedde akalimu kye weetaaga ne bookshop nga sigimanyi nenvuga kiwalazima nagenza okwesanga nga ngenze mu bookshop nenyingira nga simanyi katabo kakusoma naye ekiro bwe nabadde nsaba Mukama yali amaze okundaga nga ndaba omukono gumpa akatabo ne taito gye siwulyangako
kati bwe nayingire mu bookshop nenoonya ebitabo ebya Holy Spirit nga byonna binjala tebabirina mpaka omuwala bwe yaŋambye manya leera bakatabo kamu ne mubuuza nenyagala okugula akatabo Bibles mumanya kyennewunyiseza kati eddoboozi eryogera nange munze prospering God's way kakati nenoonya akatabo ka prospering God's way tekaliimu kati mba nfuluma omuwala akola mu supermarket mu bookshop kyava mbuuza would you have any book of Christian prosperity namugamba ye otegedde otya yes nantwala nandaga ekatabo abooluganda this week ku Lwokusatu nandaga akatabo nga nakaloose mu kirooto era olwaleero akatabo ako nkalina bannange buli wensoma akatabo Mukama ayogere nange ebintu ebyaba kati Bayibuli egamba if you diligently obey the voice of the Lord eddoboozi eryo ly'owulira nkwegayiridde tandika okuligondera Mukama bw'agamba waayo ente ng'owaayo ente Mukama bw'agamba waayo miliyoni ng'owaayo miliyoni if you diligently obey the voice of the Lord bwe munaanyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Katonda nkusabidde okuwulira eddoboozi lya Katonda okutandika leero tandika okuwulira eddoboozi lya Katonda okuva leero nkusabidde okuva leero ove mu kulya amaloboozi g'abakabuye toddamu n'okulya eddoboozi ly'abamawulire toddamu n'okulya eddoboozi lya bbaawo yadde mu kyalo liraba nabo eddoboozi lya Katonda lyeyo still voice ly'owulira Mukama ng'agamba Grace Kabuye mumuyite ku TV Grace Kabuye musupportinge Mukama ng'agamba haleluya mumanye ekyabawo to observe carefully all his commandments which I command you today n'okwata ebiragiro byenkubulira lyo bino nno bisuubizo bya Katonda that the Lord your God will set you high above all the earth. Promise number 1 Mukama gyalese Mukama agenda tugulumiza ku mulimu Mukama agenda kugulumiza companies zaffe ministries zaffe Mukama agambye ekisooka ku muntu awulira eddoboozi lya Katonda agenda kuyimusibwa olubalewa. I am speaking the promises of God. Guys, the promise says bwe tuwulira eddoboozi lya Katonda Mukama agenda tugulumiza eri amawanga gonna my people ministries Mukama atugulumiza my family Mukama atugulumiza nkwegayira okuva leero let your company be exalted above all the earth hallelujah handarekosheke Bible egamba that the Lord your God will set you high above all the nations okuva leero may God set you above ku mulimu gwogera kufuna favor bamanager bagenda kwebuusako gwe haleluya ndaba nga muntu agenda kwebuusa God is setting you above all nations. God is setting you above all nations of the earth. Hallelujah. Your company is being set above. Our children are being set above. Our ministries are being set above. The moment you diligently obey the voice of the Lord. One time waliwo omusajja preacher omanyifu aba preacher ngamba b'omupiira tulina abapreacher bannaffe be twegomba ng'aga amafuta ogeetaaga oyagala kumusembererako because let me tell you the anointing respect will work for you. Amafuta gokka gosaama ekitiibwa si kuba ngalo ago gosigamu ago goyayanira omusajja ono nali muyayanira nga mwetaaga kubanga anyinyiza South Africa ayina TV ayina radio Mukama nangamba si yakwegomba kyeva ngambako mukyala wange mpulira nga Mukama ngamba mpulira eddoboozi eriŋŋamba tusige tiketi ey'omusajja ono ne mukyala we tubaleete mu Uganda tubasasule hoteri mukyala ngamba nedaddi sente tunazijjawa ne mugamba sente tuzirina akabanja akanuke twakagula n'ente zaffe tuzitunde neŋŋenda mwenna mukimanyi ewa touristic babatani tuwa company my tuwa company secretary ne mugamba gendo bagambe okufuna ticket okuva South Africa ku South African Airways business class ticket be how much ne bazimbulira ne nonya hoteli ebbeyi mu Ntebe ne mukubira ne mugamba saba toga Mukama akuyise mu Uganda nze ne mukyala wange ne kanisa yaffe tugenda kusasula hoteli ne ticket omanye ekyabaawo ne tuweereza ticket millions of money ne bannange ne baza Katonda okuba kwolwo God has set us above. Hallelujah.
nange nfunye ku tiketi ezigenda Canada ng'abantu bagamba Mukama ngambe nsasule kubanga Bayibuli egambye God when you hear the voice of God promise number 1 Mukama agala kusitula naye ekizibu oganya okuwulira eddoboozi lya Katonda Mukama agala kwawula mu kika kyewammwe naye ekizibu oganya okuwulira eddoboozi lya Katonda haleluya number 2 and all these blessings shall come upon you likoshakaya Bayibuli egambye ekisuubizo kya Katonda kigambye emikisa gigenda kutujjira gambe emikisa gijja gyendi haleluya favor ya Katonda egenda kutujjira and all these blessings shall come upon you. I am speaking the promises of God. Emikisa tebagisiibira emikisa tebagenda wamama mulogo Katonda Mukama waffe basibe and all these blessings Mukama atusuubiza may blessings locate you oba oli kayabwe oba oli mu kyalo and all these blessings shall come upon you hallelujah and overtake you because you obey the voice of God. Mukama waffe basibe emikisa gya Katonda Mukama atusuubiza bwe tunaagondera eddoboozi promise number 3 Mukama atugambye emikisa gino gigenda kutujjira hallelujah and overtake us emikisa gigenda kutuyisa buli onaalaganga mukisa buli onaalaganga mukisa buli onaalinyanga mukisa era omukisa ogusooka kamukusobere blessed shall you be in the city and blessed shall you be in the country. Onaweebwa omukisa mu kyalo ne mu kibuga onaweebwa omukisa mu Uganda ne Dubai onaweebwa omukisa mu Uganda ne Somalia bannanga abantu abalinnya ennyonyi balinnya n'ebikoligo nze neewunya nasanga omwana ettake nga yava Uganda yatunda ekibanja ky'essebuko naye ng'ali ttake mmeiri tebamusasula nkusasula bwe nali musabira Mukama n'aŋŋamba mu kifo ky'emikisa gyagenda gakoligo si buli alinnya ennyonyi nti aliko omukisa fe abalinnya ennyonyi n'emikisa gya Katonda Mukama agambye walina okubaawo bye tukola walina okubaawo eddoboozi tuwulira kubanga eyo promisi ya Katonda gamba nti amiina tubasabire omusa gwa Katonda okuva leero ndangira olwaleero omwezi guno ebisuubizo bya Katonda bijje gy'oli onaaweebwa omukisa mu kyalo ne mu kibuga bw'onaagula ettaka mu kyalo ogenda gaggawala bw'onaagula ettaka mu kibuga ogenda gaggawala simultaneously at the same time Mukama waffe basibe God is setting you above ku mulimu gy'obeera gw'ogenda okukulembera mukazi gwo mu ekyo ekikwa mwafumbirwa ogenda bafuga nze mmanyiyo ekika ekimu omukazi bamuwasa naye abafuga ekyo kigambo kya Katonda wherever you go you are going to dominate because the promise of God gamba I dominate langirira I dominate langirira gamba I dominate mulinnya lya Yesu tusabye gamba nti amiina next Sunday I am going to show you to go deep in the promises of God. You cannot dare miss these promises. One of them ngulide emikisa gigenda kujja gye tuli gigenda tukulembera tugenda kujambala tugenda kujebakako tugenda kutambula najo tugenda kuzina najo tugenda kuvuga emmotoka najo buli wotambula nga mikisa tewetaaga kusingana mukazi oba musajja tewetaaga kusenya kati gamba nti amiina haleluya twebaza abantu mwenna abawaayo oba TV eno era gano ge manya g'abantu abatwaddeko ssente bw'ikyeno Mukama w'omusa Pastor Kayongo Godfrey Mukama w'omusa ensiko yatuuse Christine Sande Mukama w'omusa Pastor Edith Asimwe Mukama w'omusa Patricia Kwemei Mukama w'omusa Stephen Kwemei Mukama w'omusa Mr. Joseph Kamia Eddie Master Mukama w'omusa ogw'amaanyi Betty Apio Mukama w'omusa and Patricia which Patricia is this one and Farida on Mawayabe Farida you are in United Arab Emirates Farida Mukama w'omusa ogw'amaanyi even the others we are looking forward to receiving your seeds oh my God to receiving your seeds and Carol yes Carol Mukama w'omusa ogw'amaanyi ensiko twagifunye guys I want us to stand the promises of God ebisuubizo bya Katonda tubiyingiramu wiiki eno gamba mbiyingiramu bwe tunaabiyingiramu tewali asobola tussa amabega tewali atusobola tusikayo Bayibuli egamba from glory to glory that's a promise ova mu kitiibwa tugenda mu kitiibwa the greatest miracle is salvation ekirabo ekisinga obunene kulokoka buli atali mulokole ngweyapingira ebisuubizo kubanga ebisuubizo tusobola bingi abatolokose gambigambiga ayi Yesu olwaleero pulira ekigambo kyo nzikiriza n'omutima gwange njatula akamwa kange gamba ndokose gamba ndokokedde ddala amiina bw'oba olokose amakanisa bagenda gagula very soon noonya ekanisa gy'omwoyo mutukuvu n'abasobola okujja Entebbe Grace Kawe is my name
Queen abatumide nnyo Nakiwu Victor Kabuye mukyala wange abatumide nnyo ne My People Worship Center tukwagala nnyo tunaba ushers abali professional jangu entebe viramu ku meme stage ogamba ababoda ngenda ku My People Worship Center banebbanga tubaniriza counseling ebaawo abagala WhatsApp yange kweriawo 0772889992 esimu ezomulaba za WhatsApp werezaako ensigo ye ya TV werezaako tithes werezaako ekiweebwayo mukama waffe bazibwe tuli ku Star every Sunday saawa emu yennyini gamba abantu b'omukyalo batutegere mukama waffe bazibwe tujja kuba tukolera programu zonna mukama zaatuwadde tubaagala nnyo abooluganda let us stand the promises of God ebisuubizo bya Katonda byaffe mukama yanneewunyisiza nagamba grace in heaven there is no money muggulu teri sente muzisale wano ku nsi kubanga zakukola mirimu gya Katonda wano ku nsi haleluya sente muggulu teziriiyo genda obikule bayibuli bw'osanga sente muggulu jangu onzije mu bulokole haleluya sente ziri ku nsi tutuukirize emirimu gya Katonda ku nsi n'olw'ensonga eyo tukwate sente zaffe tuwagire emirimu gya Katonda tukwate sente zaffe tuwagire abagenda mu mbaga tuwagire abagenda okwanjula tuwagire abantu abatalina kyakulya kubanga sente mukama zituwa ku nsi sobole okuyamba abantu okuyingira obwakabaka bwa Katonda. We are standing the promises of God. May God show you his favor. Mukama bakole by'amaanyi n'ebyekisa mulinyira mukama waffe tusabye amina. I wish you a wonderful month of September. I wish you a wonderful week. I wish may God waliwo essimu gy'obadde olindirira yejja waliwo essimu egenda okujja waliwo ebbaluwa egenda okujja waliwo email gyensumula leero waliwo WhatsApp egenda okusanyusa waliwo omuntu mukama gwagenda okunyonyongera wiiki eno. May God twinkle you this way. Mukama akunyonyongere wiiki eno mu Yesu mukama asabye amina. Bye bye, see you next Sunday. olangirira ku nnyumba ya Yakobo neri abantu bange ntekomerero n'abawa namwe abatuula mu bibuga bya Sayuni mufuuwe emirere laba kutadde ebigambo ku lulimi mukama olangirira ebigenda okujja ekibuga tokitya lwa kuwogana mulimu abantu be abasobola okuyamba